akakiika akasibwa prime minister dr hannah lugunda okunoonyinga university makerere gyeyinza okusasuzamu abayizi ebisale nga twali atataganyiziddwa nga kiva ku bayizi okwekalakasa kumpi lutandika lw'olusoma olw'abayizi okwetagibwa okusasula ebisale bitundika ku buli 10 kalina bikatuuse akakiiko kano kaleese enkola y'okusasuza abayizi ebisale emirundi esatu egitumiddwa owino nga muwendo esooka omuyizi wakusasula ensimbi zonna mu yiiki omukaga ezisooka eyokubiri omuyizi wakusasula ensimbi zonna mu yiiki y'12 wabula nga onaayongeramu omutemu gwa bitundu 5 ku buli 10 ekitundu ekyokusatu omuyizi wakuwandiika ebbaluwa eri abatwala ettendekero nga asasula ensimbi buli mwezi nga kino kyakola ku bayizi abeesasulira comprehensive fees policy for Makerere University seeks to address the concerns of the student community and streamline management of fees payment at Makerere University. Mu nkola eno buli muyizi wakusasula ensimbi eziraga nti muyizi kiyite commitment fees era ng'ekiwandiiko bwe kifulumiziddwa ziri 200 ku ntandikwa ey'olusoma olwa nga zino zaagatwa ku bisale by'alina okusomerako kyawo ssente nga yakulira okuyingiza abayizi abape mu yunivasite makiri ategeeza n'enkola eno ebitundu 6 ku buli 10 yakusigalo eri abayizi abapya era olw'enteekateeka ennungi tusuubira nti enteekateeka esigalewo kubanga nabo ebayamba batandika bulungi okusoma era tebadde na buzibu bwonna abaana bagenda okutandika okusoma nga basasuddeku. Omumyuka vice chancellor avunaanyizibwa ku by'ensimbi n'enzikuya y'emirimu Barnabas Nawongo ategeezezza nti akakiiko kakyajja ebirowoozo ku buli muntu mu ggwanga okusobola okufuna ebirowoozo ebitanyigiriza buli muntu. Management is committed to a policy arrived at through a participatory consultative process. The policy has been uploaded on the university's website to enable stakeholders in any part of the world to participate in the debate. We are particularly keen on working with the student community. Hence this joint press conference. Yakiikirira abayizi kakiiko kano nga yakulangaga eri pulezidenti ow'ettendekero lino asibye abayizi bonna okujja olunaku olw'enja kusasula ez'okumajja okw'ebirowoozo byabwe ng'omukisa tegunnaggalwawo era lwe tunaamala okufuna ebirowoozo byabwe ebyo nga ababakiikira ku kakiiko ako tujja tuula tuwayeemu tufune sitandi ngaffe abakiikirira abayizi ku kakiiko ako era tulabe engeri gye tugezaako okulaga akakiiko nti endowooza eyaffe eyandisinzeeko okuwa omwagaanya eri bonna bekikwatako kubigendwa mu Makerere University. Joseph Setimba yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.